Wadabi kati. Bana wali wano watunda obusulo kati olaba oyo Brenda Miles. Aba abaana obalaba mu kiro kimu asobola okukola omusaala gwo. Ye kiro. Mu dakiika ttaano akola omusaala gwo kakati. Okumizi na kwa ino kubanga oli wakabi nyoye kubanga bo babbi bubi tebetunda tebatunda kasolo babbi wenye kawai wanji obongo bwe bakutuka mu biki nze bintu ebiri njongo bwe yanjongo kati kankukoli bafuna omulimu omulala nga si oba kasagazi sikasagazi abaana obalaba be kati ye okwawukanako naawe bamugye Kampala nga aze kwetunda nga gwe mulimu ogumuleese wano ngaalina bimwogerako ne bwalwala talina insurance ngaakimanyi bamugye Kampala nga bakimugambye ogenda mbwamalaya naye wano nga atazaafiya ogenda tunda mana naye tebali teri gize nako kitegeera ati wanetwaka yange nungi sima bane benjogera obitegeera omanyi nga tuba twogera ebintu amagezi netwakatikkiriaowesibamu naye nga ebigambo bikyawulikika kakati mbala egamba bamugye Kampala amugayogera atunda kasolo ngaakimanyi abaera akimanya abaera akimanya abawala basinga bajja mu bibbaala by'e Kampala bano abazinanga bazina kaliyoki basimanya bazina bimansulo naye nga kati nga Uganda yalema ne bamuleeta bamuleeta ne bamugamba kati kati ngaoyo bayinza omugamba boosi we n'amuleeta n'amugamba njagala emitwa omutwalo gumu kitundu owaddira mu bukadde 15 naye olowooza aba mutadde mu bumeka aba mutadde mu busatu n'amugamba zinjagala akuleeta nagamba nti nno olaika oba oyina omusasula omaze okwetunda atunze kyamanje betundira ate okitunda kati batuukakati waliwo bano abasajja bano abalwawo zina bapajja betundira ku makubo betundira ku makubo abawala kati addira n'asitula omusajja n'amutwala eyo mu kifo bakiyita ekizinire ebeera luumu naye nga mwe babazinira tebamuzina mu kasolo omusajja amukumirawo mu bisambi kati omusajja bw'ajjamu empale okuzina bw'ajjamu empale azine kati wabeerayo eri omuwala omulala mabega mabega wa kateni ngono tamanyi omusajja jjukira babeera mu kateni kati wabeerayo omuwala emabeka wakati n'addira empale y'omusajja n'ajjamu waleeti n'agibbamu ssente zonna ezinyini kati ono abeera wano nga romansi ng'akasajja nga tekannamuzina kati oli ebweru n'amugamba ono talinaamu jjukira yasasudde ez'okuzina kasita amugambawasi oli agamba talinaamu oli abanga ayimba ebibye kati ono ali mu kateni aba awulira kati agamba wa otayinaamu okwecyanga sipiidi kweyecyanga na kasajja kagobe mu kateni togimanyi na muwendo gwe kabeera kasasudde naye n'empi zivaayo bayinza okakuba empi kati kankubulire kati malaaya wa UAE asobola okubeera mu UAE okumala emyaka ebiri nga taziniddwako nga naye malaaya ate nga akola ssente wangi magezi bakakukozesa nyo kutunda nyo liba
Tukyatunda nga kati oyo omuwala asobola okukola omusaala gwo mu kiro kimu. Abaana babba ssente, bakuba ssente z'otamanyina muwendo. Ate bwe bakuba ssente kati bwabba ssente nga nnyingi e Dubai nga ajjiddwa wajja mu Abu Dhabi nga yeekwekakero. Nange nagambye bwe nnaagenda e Dubai nekola dimabanga nkozeemu emyezi egiwerako answitching up every risk. Ndigeyo ndi wakuvaayo Samantha nga bagenda kumpalula buwaluzi. Ndi wakuvaayo. Kale bannange sigenda. Nemmala okukwa nabadde ngenda kuswitchinga. Naye okuswitchinga expense. No.